Yimba baluita batya le na yimba ekami. Betty? Bad money? Okay. Okay, so toina collaboration with no sina yo kayimba ne kamili ndo twali to step in the studio twali to call mina no I remember na ye why what happened in the night na ata step in ninga era be call imba lwa actually nzenga mbiye ne producer wange ne mugamba bana ababili bayimba ka ababili you know before you kuba naliko mu videos ze yeah but okuyimba na ye safu na mukisa gwe bwa chance eyo nti no tugene msidio tukola kaimu so temuina nkolaga nayo na nti muina collaboration okay away from that temwali kuba mikwano what happened twali ba mikwano nenga tugata business nga muso bolo kubera nawo ina mikwano jo nenga toba jam fit nga boba chaliwo just nga yeah man kati ya oli yali nze nyizo bana limwana yali si sana kuteka oba kwa hiyo meza nene oba kukunti alamu studio tukoleka imba yeye yali ndoza naye nga atebanji bali different bantu aba bakole bili different nti gwosobola chikolo obulala nti nze nange kyenandirowozeza nti alien skin bano bwe banafuka bakayi bajja kubajate kutwala ekintu kyange naye ate nze safu neyo ndoza atenga tomanya ye miliko esanze okuba yaloza nti bwampa kolabo nenda kuvimba nyo chechiricho yongeteko tebaba wanga mukisamu exactly chechiricho kana badde ndo Tanzania nga manyo limba lone kamili sino today soka producer wandiri uteredde yo amma kumanga twalwogedde kono dogede ko so anyways nga boyogedde kubayimbi abapyando woza twandi sose ne tutekayo interview no mwala ne tumwogeda ko kobeti a little bit kusongaza okubanti abayimbi abanene waliyo mwala avudde yo upcoming naga mantife tuyimba tutoba mu industry neno tukango muto sana kumutuukako nenga naogeza ko kwezimba kufuuka choli so batugamba cho kubanga bakola federations nenga ate befuula abatu